Bassebo ne bannyabo tubeebaza okubanga gye muli eyo muwuliriza ekigambo kya Katonda era tubeebaza okussaayo omwoyo ku Katonda eyakola eggulu n'ensi. Tetulina ssuubi ddala walala wonna, tetulina Katonda mulala okuggyako Katonda oyo eyakola eggulu n'akola n'ensi, Katonda wa Yakobo, Katonda wa Ibulayimu, Katonda wa Isaaka, Katonda wa Yakobo. Yakobo yayitibwa Isirayiri. Tuyinza n'okwongerako nti Katonda wa Mbogo. Mbalamusizza mwenna Yonasaani Kisitombogo, Kanisa ya Kristo Empanguzi, Namugongo. Tugenda mu maaso n'okutunuulira essomo lyaffe. Twalitandikira eri ku kuzuukira. Kati tutunuulira obukulu bw'okuzuukira. Kyebuyamba ggwe. Era ne tugamba nti bino bye twogerako bw'obanga ddala tobirina. Okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo wali badde olekeraawo n'okwogerako. Kubanga Kristo bw'ajja bw'afa, bw'azaalibwa ku lulwo, bw'afa afa ku lulwo, bw'azuukira azuukira ku lulwo. Kaakati bw'ototegeera bukulu bwa kuzuukira kwe era n'okuyingira mu kintu ekyo eky'okuzuukira. Amiina. Then oba oteganira bwereere. Mbalamusizza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Awe twatuuka wagamba nti ebibala, twagamba nti omuntu yenna ategedde okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo. 1 yalina okumulya, 2 yalina okutoola omwoyo. Bw'otoola omwoyo we tulabira nti olina omwoyo wa Katonda, si ku ggwe naye mu ggwe, tukulaba ng'obala ebiki. Mukama waffe n'atuwa amagezi n'aga nti mugenda balabira ku bibala byabwe. Amiina. Era mujjukire nga nabagamba bwe nti ebibala bye twogerako si bya mwoyo omutukuvu. That is to say, omwoyo omutukuvu si yabala ebiki. Omwoyo gwoggwe gwe gubala ebiki. Ebibala. Omwoyo gwoggwe jjukira nti gwe wali wagwa, wali wabula. Amiina. Olw'okugwa n'okubula walemererwa okubala ebiki. Ate nga bakutonda obala ebiki. Kati Yesu najja ng'ekimuleeta kwe kutemeratemera ggwe omuti gwe. Amiina. Akuteekeko n'obuki n'obusa. Kaakati obala ebiki. Nga bw'obala ebibala eri Katonda ne ku lutta lwo kirungi. Bw'otobala bibala then biba bikwonoonekedde. So ebibala bye twogerako eby'omwoyo, omwoyo ogwo si gwe mwoyo omutukuvu. Bwe tubikanyugira omwoyo omutukuvu ne tugamba nti ebibala eby'omwoyo omutukuvu kibanga ekitegeeza nti gwe teweetaaga kubala bibala ebyo. Ate bw'otobala bibala ebyo oba omaze okuva mu layini yaani ya Katonda ne mu nteekateeka za Katonda. Katonda yakuteekawo omubalire ebiki. Ate n'ebibala ebyo bikolenga bitya? Bibeerengawo. So we twatuuse oba we twakoma omulundi oguwedde, tukyali ku kigambo ekigamba nti bigasa bitya Katonda ebibala byange byembala nze yakkiriza Kristo n'enkomawo eri Katonda. Nze omuti ogwatemerwatemerwa n'enteekebwako obusa. Ebibala bino bigasa bitya Katonda? Twalaba emabega eri nti abyagala, ne tulaba nti bimusanyusa, ne tulaba nti bimuweesa ekitiibwa, era ne tulaba nga bimuleetera okugulumizibwa. Amiina. Kakati awo ne tuvaawo ne tugenda awalala ne tugamba nti kiri ekikola ebyo ebina lwakubanga ebina bino bwe bibeerawo abyagala bimusanyusa, bimuweesa ekitiibwa, bimugulumisa. Lwaki bimugulumisa? Ne tufuna points ziri mmeka? 5. Mukama waffe yeebazibwe. Points 5 nga ze zino nti bwe tubala ebibala abantu ne batandika okulaba ebibala ebyo, abantu batandika okunoonya Katonda waffe nannyini muti ogubaza ebiki. Namba 2, abantu batandika omutegeera olw'ebibala ebiri ku muti gwe yenze. Namba 3, abantu batandika omumanya. Amiina. Olw'ebibala ebiri ku muti oguyitibwa nze. Namba 4, abantu batandika omukkiriza nga bamukkiriza lwa bibala ebiri ku muti gwe oguyitibwa nze. Amiina. Then ekisembayo abantu batandika omusinza nga bamusinza lwa biki? Lwa bibala.
era bwe tunaaba tugenda mu maaso eyo ŋŋenda kubalaga olw'ekisa kya Katonda enjawulo eri wakati w'ebirabo n'ebibala. Olwaleero abantu abasinga mu kkanisa batwalirizibwa ebirabo ne batassa mutima ku bibala. Ebirabo birungi mu kkanisa nga bwe tuliraba, naye biyinza obutaleeta bantu eri Katonda. Abantu balaba nga omulema yatambudde, abantu batawulire bagandi bamupansi esajja wali bannange n'ebirala, naye ekibala kyemala abantu abaakulabanga ng'oli mubbi nga tokyabba ng'osobola n'okulonda ssente obukadde 7 noga ndi kumakya nadde entambula waliwo omuntu eyatusudde ssente webaayo bannange eyasudde ssente ajja ndabe nebayaga nti ssente ze zanguddeko simanyira bwe zavudde mu moto meka obukadde 7 noga nti abuubuno era buli 7 ekyo kikuba bano banne baga nti gundi nga yakyuka. So ekibala kirina amaanyi mangi okukwata ku balala okusinga ekiki ekirabo. Mukama waffe yeebaze. Ebirabo birungi Mukama abituwa era birina omulimu gwabyo gwe bikola, naye ekibala kyekisinga kubanga ekibala kireeta abantu eri Katonda, naye ate era ekibala naawe kikusembeza eri Katonda, kikufuula omukundwa omwagalwa. Era ekibala bw'ogenda okuyita okufuna obulamu obutakola butya weebale nnyo. So bwe twavaawo ne tugamba nti jjukira ebibala bikola bino, ye Sunday yawedde twaga nti ebibala bikola emmere, point number 1. Ne tugamba nti bwe biba bikola emmere, amiina, kitegeeza ebibala biwonya enjala. Abantu betubeeramu, abantu betusulamu, abantu betukoleramu emirimu, abantu eyo gye tuwangaalira, abaali badde balina enjala, Mukama waffe yeebazibwe, ffe bwe tubala ebibala, ebibala bibakolera emmere. So enjala nnyingi eyali badde mu bantu eggwawo kubanga emiti egiri mu bo, emiti gya Katonda girina ebiki ebibala. Mukama waffe yeebazibwe. Era ne tugamba nti okay, ebibala bino bwe bibanga bikola emmere, kitegeeza ebibala tebiwonya buwonya bantu njala, naye birina eddagala kubanga emmere ekola ki? Eddagala. Mukama waffe yeebazibwe. Kati awo nno twatunuulira nnyo Matayo 25. Yesu yennyini ng'avuddeyo ayogera ku bibala. Senga bwakigenderera bulungi nnyo, nalina enjala ne mukola mutya? Nali bwereere ne mukola mutya? Ebyo byonna byayogerako, ayogera ku bibala. Okwambaza abali obwereere gwe oba obaza ekiki? Okuliisa abayala oba obaza ekiki? Okulambula abalwadde oba obaza ekiki? Kaakati waliwo amaanyi agatambulira mu kibala ekyo agakoma ne ku oli akirabye ku ggwe. Waliwo amaanyi agasumulula omulwadde gwe ng'ogenze kulaba mulwadde. Oba obadde okimanya ekyo? Omulwadde ali awo nga yeeraliikiridde atidde alowooza kufa n'ebirala, agenda okulaba ng'akulaba naga nti ne nabukeera azze. Alina amaanyi agakomawo mu bulamu bwe, essuubi ne lidda n'ebirala lwakulaba buki? Bulabi. Okkiriza ekyo? Kaakati kino ekikutwala olaba omulwadde kiki? Kibala. Oba obaza ekiki? Kaakati ekibala ekyo ate eri omulwadde ne kifuuka eddagala. Gwosanze aweddemu essuubi, alowooza keesi, alowooza bwe banaamuziika, yo yayitawo luli nga mukoka ayitawo, agenda okulaba ng'akulaba. Abadde teyeekyusa, n'akyuka mpola munyumyemu. Eyakyusa munyumyemu ogenda okulangaga nti nkwataako wano ntuuleko. Ogenda okulaba ng'atudde.
kati bw'atuula n'akunyumisa naga nti wano nno woolaba mazeewo emyezi eki nga seekyusa nga situula era kati gwe gondeetedde kakati gondeetedde n'okukyuka gondeetedde n'okutuula. That means nti gwe bwoze nina eddagala erize mu bulamu bwange erinnyambi okusumattuka kino kati n'okwekyusa neekyusizza n'okutuula nkoze ntya. Oyinza okuba ng'ojja nakulwawo omugee nti toyagala gendako bweri bwekwata ku mukono abadde amaze sande 2 oba myezi 2 ku buli agenda okutambula abebbere mpolampola ng'omukwatiridde. Bino byonna bizze lwakubanga wabaze ekibala noga nti kaŋŋende ndaba omuki. So Yesu abyogeddeko n'aga nti ate ebyo bwe tubikola tuba tubikoze ye. That means nti ebibala byonna bye tubala Yesu alinako sheera oba katukyogere ddala biba bibye kubanga bwe mukola abo ebyo muba mubikoze aluwa. Kitegeeza bwe tubala ebibala abantu bano ne bibakola bulungi kyekimu era tuba tubikoze ani kubanga era Yesu yeyajja okutemeratemera omuti aguteekeko obusa gubala ebiki. So bwe tubala ebibala tuba tubibalidde Yesu eyajja okutemeratemera omuti kati eryo ssanyu ppitirivu mu ggulu. Ekyo kikuleetera okwagalibwa okuganja. Sande ejja ndowooza Katonda nga yembeezi tunaatandika okutunuulira oludda olulala oludda lu kubanga wano tubadde ku kigambo ekigamba nti ebibala bigasa bitya Katonda. Katwagala okuleetayo omutu omulanga kugamba nti ebibala gwe bikugasa bitya nannyini byo. Lidiya bw'obala ebibala gw'oganyulwamu ki kiryoka kikuyamba okutegeera nti bw'otobala bibala ofiirwa era omanye n'ebyo by'okola otya byofiirwa. Obulokole twagala okuva ku levo ey'okusindiikirizanga. Mukadde wange yayogera ekigambo ne kinnyumira nnyo bamuyita YKM nga nzeera Yoweri Kaguta Museveni. Lumu yali ayogera naga nti abaana kaakati tetujja beegayirira nti tokola otya tofa. Tetujja beegayirira nti tofa. Tetubabuulidde ekyokukola ne tubalaga engeri ejjo bayamba kyetubagamba kiyamba mmwe naye kati temusuubira ntujja kuddaawo tubeegayirire bambi tofa. Kati naawe twagala okujja ku levo tetwagala kubeera nga tukwegayirira bwegayirizi bambi beera mulokole bambi ekyo kireke era okubeerawo nga tukutadde ku nkondo tukuwagiikiriza buwagiikiriza ekyo kabonero kanene akalaga nti toli mulokole era togenda kutuuka mu bulamu butaggwaawo nga bakuwagiikiriza buki. Kati gwe yagamba nti ndokosa nti tetwakkaka oteekwa okutuuka ku leve ey'okumanya mbeerawo ntya nga ndi mulokole kyennayagala era kyennakkiriza. Era bwe nkibeera ekyo kiki kyenganyulwa mu kubeera omulokole owaddala nga nze benefits kye ezikirimu. Kaakati bwe tunaamanya oganyulwa otya mu bibala tujja kubanga ffe tukuteeseteese okwekolera obulokozi bwo kuba ne Bayibuli egamba nti mu work out your own salvation. Abafiripi essula ya 2:12. Amiina. Twagala weekolera obulokole bwo ng'obutegeera ng'obwagala ng'obusanyukira ng'ossaayo omutima n'ogamba ya kino nga weekubiriza. Kyetuba twagala okumanya ebibala bino bikugasa bitya. Kati katwongereyo olwaleero wano tutunuulira bigasa bitya Katonda. Twagambye nti bikola emmere. Bwe biba bikola emmere then abantu be bibawonya enjala. Ekyewuunyisa ebibala tebiwonya njala yoggwe kubanga omuyembe ekibala muyembe tekiwonya muti muyembe enjala. Babiri otegedde kyenjogedde. Omuti muyembe nga guliko ekibala ani omuti muyembe si gwe guli ekibala muyembe. Omuti gw'omucungwa si gwe guli emicungwa egizzeeko. Kaakati oli muti bw'obala ebibala si bibyo kulya naye bano abalala bonna ababaddewo abalumwa enjala n'ebirala bajja kujja ku muti oguyitibwa babiri bali ebibala ebikola bitya bawone enjala bamale bagulumizaani olwo nkoledde Katonda omulimu.
era mwe bino bye muyomba tatuwaamu kubuuliramu akatuuti yakeefuga akatuuti kangu genda obajjuse akaku okateeke mu nyumba yo naawe okabeerengako okeefuga okwo si kwe kuweereza okwalibadde ku kabi amaziga okuweereza naawe osobola okuweereza oweereza otya oli muti kati mbikola ntya bala ebibala bw'onoobala ebibala ojja kubanga oweereza kubanga abantu bajja kunoganga ku muti guno bakole batya enjala ekole etya balye ku muti guno bajje ku muti banoge balye bakole batya bafune eddagala obulamu bwabwe buwone olwo oweereza Katonda okuweereza tekuli wano ku kituuti wokka ate era osobola okuweereza wano ku kituuti nga mu ggulu tokola otya togenda amiina kakati weetaaga kubala biki olwo mbatwala mukuleva esinga okubeera ey'ekika ekyabo gwe gyobeera yonna n'obala ebibala oba oli mu kyalo wammwe oba oli mu baasi mu takisi oli mu traini kasita obala ebibala olwo oweereza Katonda kubanga eriyo abayalabe eriyo abalwadde be eyo abagenda okunoga ku biki balye enjala ekole etya balye endwadde zikole zitya ku nkomeraga nti wakola bulungi wansembeza wandiisa wamponya nali mulwadde naga nti ate gwe nakulabadde naga nti kewali obeere namasubaawo n'okola bwoti ne bwoti abantu abo bonna abaali awo bannamwandu abaali awo bamulekwa ne baba bwe bati ekyo wakikola nze olwo omuti guno gufuna omuki omukisa gwagwo kubanga gwabala ebiki bwe gwabala gwaleeta emmere abantu ba Katonda ne bakola batya ne balya ne bawona enjala ne bawona n'endwadde zaabwe ebibala obibaliraani Katonda olw'abaki olw'abantu era bw'olijja mu positioni ega twakoowa abantu zonye nakoowa abantu kati ekyo kiba kitegeeza nti ogenda kuzzaayo ebibala byo oba ogenda kusala amagezi byonna obijjeko abantu bano abaakukooya baleme kulyako neki olwewa Katonda oweddeyo Mukama yeebazibwe oba kitegedde bulungi nnyo ng'omuyembe bwe guteekaanya abantu bagenda kugujjako miyembe naye walibadde mu positioni bweti teweekaanya bantu beetaaga buyambi gy'oli kano ketujja gundi yantama eyo kati anonyemu nnyo kati oyawukanye n'omuyembe kubanga omuyembe gwo teguga gundi yantama era kati anonye omuyembe gwawe gwo gubeerawo forever n'okwekweka tegwekweka gwoyingirako mu kisenge n'ogamba abaana nti mugambe taliiwo mugamba waffe yebazi mumugambe takola atya taliiwo ambabulireyo kino kimu olumu naswala buuza nti otya nali mmanyidde omuntu omu nga bwajja abeera n'ebizibuzibu bye kati n'olunaku olulala ne mmulaba nga kitutte ebbanga ddene buli lwajja bwe mulengera ne ndowooza nti era nankwatirizaawo engeri gye yajjamu yankwatirizaawo naye nga mu mutima nga omuntu alabira netunyumya bwe tumala okunyumya n'asumulula akantu ke yalina nange omusumba ekindeese wano kati nenkirinda akyabye n'asumulula akantu ke yali mukyala nampa akabaasa nga kalimu $1,000,000 eya siringi ya Uganda ne mubuuza kano naga nti musumba omulimu gwonkozeemu togumanyi era Mukama akuwa omukisa naye Katonda bwe yampadde omukisa nenga nti omusajja wa Katonda ono omulimu gwankozeemu nempulira nga nswadde kati yono teyamanya kuba yali tamanyi byendowooza naye naswala eri Katonda nenga naye nga tulabye tulirokoka ne tutuuka mu ggulu
omukazi leero andeetedde mmale mbadde nze njagala nammwepana akakadde kamu aka Uganda ne mugaawe banagandi musumba leka n'okuleka bisumba omulimu gwe gwonkozemu togumanyi naye munnange Katonda yangize bw'ati nanyumiza ssente bwe yazifuna amiina ye yafuna akantu keeyo kataka dabo bwe bakagula nga kabeera eyo dda naye nga bw'omutunulira baaba embeera kumba alinayo akataka Katonda agenda omuwa omukisa abaguzi bajja ne bamuwa akantu kawera kati bamuwa akantu akawera n'alowooza ku kintu kye bayita mbogo n'ebbanga lyagenzeeyo ng'amusumba era yabyona musumba nkuteganyiza ebbanga ddene naye nkwebaza kubanga tonkowangako nenga nti Katonda yatuyambanya biri mu mutima nga obadde obimanyi otegedde nti olwaleero nabadde nkukooye nenyampola muli naye Mukama nsonyiwa naye akantu kange nkakutte nemuwerekera nako nga nsanyuse newayita ennaku ezo nnya nankubira essimu nanga ndi musumba ku kanisa gy'oli olwo lwali twekwa kuba lwakusatu nemugamba gendeyo kampitirewo kati era atoba katya ngamba ki nandeetera yaago ana mu bbaasa nabaddeyo musumba neŋŋaane kano nako kungereze kuzirikirira tulabye nnyo oba tulina okukaddi omuyembe tegugamba nti bantamye ate omuyembe gubeerawo fogood gubeerawo forever buli mwaka bajje amiina tegulyetama noga nti nogusanga era omuyembe ogwabaddewo gwampitako wali enammanve nga gugenda oba gwalazeewa oba nti nagubuuzizo nego nti kati olagawo owange nakowe wamwe oba nkubye emiggo kamala buli lwembala bwenti emiggo gusigalawo kati tulabye nnyo nti kubanga tetugenda kuyimirira na bintu ebyo gamba ngaomuti gw'omuyembe mu maaso ga Katonda ne tuwoza ne tugusinga okadde bwe kaluma ente abaali babaddeko n'ente ku makyo kikama n'olweggulo n'ogikama netekulengera nedduka musumba musoli nente si bwe kiri bwemuba mugenda ogikama edduka ago ge mazima ebeerawo n'ogikama ku makya olweggulo n'ojja yo neebala ebibala n'olya ku bibala byayo twalaba wano ebibala n'okutunda batunda n'otunda amata n'okola mane naye terikulaba neegandi omuntu alabye neepaala nemugobangoba emisinde ti omwana w'omuntu yayagala okweka ebiki ebibala bw'obeera mu kaduuka buli wa Luganda akyamawo akunyiiza era babugaze oba babalowooza ebintu tulonda birungi akati n'omubuuza nga toyagala yatandika oluganda Mukama yeebazibwe yeebazibwe kati nga omutima gukuli ku kagaati ak'ennusu 5 kati ako kansaze Katonda n'atula naga nti guno omuti ogubala nga tegubala gwo gwaba kiki Katonda atuyambe ate era amaze otuyamba kasita ayogedde bino Yesu n'agamba nti kati mumaze okuba abalongoofu olw'ebigambo bye mbakoze ntya bye mbagambye ebibala bwe tubala ebibala tuba tufunidde Katonda emmere ey'abantu be abantu be be bantu be tulimu oba balokole oba si balokole bo balina okujja okulya ku muti guno osanga okulya ku bibala bino kyekinaabaleeta mu kulokoka kuba twaga nti bwe balaba ebibala batandika omunoonya bamutegeera bamumanya bamukkiriza enkomerero ya byonna bamukola batya bamusinza naye guno omuti ate ogulina ebibala ate gumuzibu kati gwagala okukweka ebibala so nga ate muti si gwe guli ebibala byagwo kiringa bwobanga wafumbire era sendikaddiwa bwajja aba akoze atya
azze kati wona omugira bwoti olwo ne weekola otya muniiza kati bw'aba azze akoze atya era manya ng'ebibala okola otya so Katonda atubeere tubale ebibala n'ebibala bikolenga bitya bibeerengawo naye bwe bibaawo ate tubiteeke we bigwana olw'okubanga ebibala mmere Mukama waffe yeebazibwe ababirya bwe bajja bakole batya ali obwereere bajja olugoye lumuwe twalina omukyala gwe neewuunya wano yali mugagga ng'atusinga ffenna yali mukyati ono nga mugagga yazaala abaana abalenzi 2 olunaku lumu tuba tuli ewuwe kubanga twagendangayo nnyo najjayo essanduuko si ye keesi ng'erimu obugoye bw'omwana we obugoye bwe yayambala ng'ali mu P1 P2 kati omwana ng'ali oba yali mu kyamusanvu oba yali ayingidde senior 1 nga bujjayo ne babuuza ne babugolola ne babuzaamu kati ekirungi yali alokoze mpolampola ne mugamba nti kati oba okyakuterekera ani yali amaze okunyumiza bunonna bwe boolaba bwe bwoli ne mugamba bino byonna ogenda gendera bwereere mu geyeera eriyo abaana bangi ku street n'awalala batalina ngoye kati oterekera omwana atakyakomawo kubwambala Katonda nanyamba nampuliriza bulungi n'agaba mubaafuna omukisa ku olwo mwalimu n'abeewange then Nsubuga yali akyali mu myaka egyo bamuwa obuwala obuwera olw'okuba li yali agula yali mugagga yagulanga engoye eziri oligino nga ngumu era yazambala ne zimulekawo n'azirekawo ate naffe ne tuzigabira abalala kakati mutiggwa alemera ebibala wakula otya ebibala byobala si bibyo nziramu omulundi omulala omuyembe tegula bulya bibala byagwo omuyembe tegulya muyembe omucungwa tegulya mucungwa ekitooke ekibala eryo ettooke si lyerikirya eriyo abantu abalala bajja ne batema ettooke eryo batema bubi n'omugogo ne baleka nga bagusudde awo ne bagenda n'ettooke ne bakola batya ne balya kakati naawe tegeera nti ebibala bino bye twogerako tebigenda kuba bibyo teweebalira bibala nze neeyagala kubanga baayogera ku kibala ky'okwagala musumba nze neeyagala nedda olina kwagala baki balala ate abaagalibwa bateekwa kuba baki babi kubanga omuyala yajja eri ekiki omuti oguliko ekiki ekibala otegedde bulungi gwekwata enkumbi yogende mu nnimiro osime muwogo enjala eba ekola etya noga nti kaŋŋende ndabe muwogo wange ono oba yakola atya oba yabala kakati muwogo yabala omuwogo gwabala emiwogo gyagwo naye nga gigubalira ani bali abali lumu enjala bajjeko bagende bafumbe oba bamekete babeere bulungi olwo omuwogo ogwo guba gukoze omulimu gwagwo era guba guweereza ani Katonda omuwogo ogukula ne guvunza emiwogo gyagwo gubanga oguga nti saagala bali balyeko ogwo n'omukisa tegugulina era bw'ogutegeera ogukuula n'oguteekawo ne gukala n'ogulinza omuliro Mukama waffe yeebazibwe gwalina ki obwannakyemalira gwalina ki ekirala mu bituumetuume amannya awo byonna ettima muzina enjogera be baani abo be basitakange be conservative kake Mukama waffe yeebazibwe ebibala bwe tubibalira Katonda n'asindika abantu be abalina enjala
n'abalwadde ne bajja banoga ku muti gwe oguyitibwa Lidiya, bo ne balya ebibala, enjala neggwaawo n'obulwadde ne buwona, ne bagulumizaani. Katonda n'akomawo ku muti n'aga nti weebale wankolera omulimu. Olwo lw'ogenda okuweebwa omukisa oguva eri Katonda, kubanga oli muti ogubalira Katonda ebiki? Ebibala. Ekintu ekyogedde omwangu okutegeera ategedde, otegedde oteekwa okuba ng'obala ebiki? Naye ebibala si bibyo, si by'abaana bo, si bya famire yo. Ebibala byabo abasobeddwa, abalina enjala, abalwadde, kubanga ebibala bino bye bikola emmere, ebibala bino bye bikola eddagala. Kyenava nkyusamu bwe nategeera bino Katonda n'ampa omukisa, nentegeera kati n'abanziba nabo sikyabeeraliikirira, sibanyiigira, bali bubi. Naye ng'ate nze mbaze, kati bwe mbala ebibala lwabo bonna osanga alirya nakkuta ne batafa njala, lumu ne bajjukira Katonda baga naye Mukama twali tufudde singa tetwabba ttooke lya mbogo, ne bakyukira awo. Kati ng'omuti guno gumbogo bwe gwabala ebibala, kubanga obutabala bibala kiba kityawo, olumba n'okwata n'oleeta n'embwa za poliisi, mugani bamusibe abaati amatooke, ettooke lyange. Ettooke limu noga nti kaakati taata tubadde tusaba omusaasire aleete emitwalo 4. Obwo nabwo bubbi bunene, mu nsi yonna tewali ttooke ligula mitwalo 4. Oba okitegedde kyeŋŋambye? Oyinza okukwata omubbi n'akufuula mubbi mirundi 2. Bayibuli yagamba, Yesu yayogera nti mutambula ne munoonya abaana aboonoonyi ne musomoka ne munyanja ne mubafuula bageyeena emirundi eyo. Kati ng'alinga aga nti senga mubaleseeyo nga bwe babadde kyalibadde kale. Onoonya omubbi kati ate ye n'akufuula mubbi okusinga ye. Tukusanga olibuuka nekiki gundi ono yabbye ekikajjo kyange, naye nga bamukubye kibonerezo namba 1 bamukoze batya? Ate onnya yenna omuki omusaayi nga ndi kaakati tugenda ku poliisi era kankubule musumba n'obeerayo olweggulo nja kubeerayo ennaava eno nja kuyitira eno kuba njagala okuleeta ekimu eky'ekkumi. Musumba ono bwatamala kumpa mitwalo 5 mukiki mu kikajjo kyange, ku ssente z'ogenda okubba kw'osuubira n'okuwa ekimu eky'ekkumi, onteeke n'awakanze nninde kubanga gundi agenda okubba eki. Ekikajjo kimu omuwadde ebibonerezo bimeka? 3. Omukubye omusaayi guvaamu, omuyisiza mukubaawo n'omuswaza, ekyo nakyo kibonerezo kinene, ate ogenda mujja mu 5. Katonda n'akutunuulira, Katonda n'aga nti abaana b'abantu. Kaakati gwe n'ofuuka mu by'okusinga ye. Yesu kyeyavaaga nti abalogo n'abenzi bagenda basooka mu bwakabaka bwa Katonda. Amiina. Ontegedde bulungi nnyo, genda obale ebibala, naye ng'otegedde ebibala si bibyo, si by'abaana bo n'abazzukulu, naye bala byabo bonna abali obubi, kubanga ali obubi yanoonya ki? Emmere. Alimu enjala ya abantu bano abanoonya mu bipipa, tosekanga omuntu wawenjeza ekintu mu kipipa enjala eba emukola etya? Kaakati gwe bw'obanga olina ebibala muyite muga nti kiki? Enjala ennuma. Olukubi lw'obadde nalwo olukwate muga nti genda ogule wali obugaati obala ebiki? Kati ogenda ng'oseka busesi, sente zijjudde mu mpala wakabina kakomeero banaakatema nakejjangu. Nze neewuunya n'abantu n'osanga omuntu ng'alya mu kapapi sasiro. So nange ne bwe kaba bweka nze ne bwe nteekamu ennyindo ndwala eggwe, naye talina kyakkola waakiri kalwale naye ng'enjala ekoze etya? Kaakati ggwe muti oguliko ebibala, yamba omuntu oli bw'oba omanyi nti akasasiro kalwaza, teekawo anoge ebibala ku ggwe ali ebitakola bitya? Ebitalwaza. Olwo tujja kutegeera nti wategeera okuzuukira kwa Mukama waffe ani? Yesu Kristo. Mukama waffe yebaza. Bameka bamanyi nti njagala nnyo ffene, naye bameka ewaabwe abalina emiti ng'avundira. Kati omuntu wanonaa n'enjala ya ffene naye nga gw'omuti
oguliko ffere ovunza muvu waliwo gye nagenda ne bamundyako ennaku nga 3 yakuweereza newasooka bamyaye ne batematema awo abaana ne balya omukyala naalya kati olunaku oba lwali lwakusatu omukyala nanga ndi musumba simanyi ffe n'omulyango kati nange nenkiddiramu ddala nnyo nenga nti ampoomera era lwaki bulijjo totugamba simanyi nkola yawala kati okuva olwo okutuusa leero lweŋŋenda ne bwe mba ŋŋenda bugenzi nomusumba mugajja kujja muterekere ffe naamwagala mukama yebaze ebibala byobala si biki si bibyo oluganda kyeyine tolumyanga mukazi wo kubanga gwe oliwo ku lwa mukazi wo naye ne mukazi wo aliwo ku lulu ekyo kyandikuwali okusomeko mu bayibuli akikusomeko bakolesa ebbaluwa esooka yesu bwendi sula yo 11 wembadde mbikkulidde ddala ki ekibadde kinzijeewo olunyiri olw'omunaana kino kituyambye nnyo oluganda nabukero tuwulira nga bukyali bwalifumbirwa alijjukirenga kubanga omusajja teyava mu mukazi wabula omukazi yava mu musajja olw'omwenda kubanga omusajja teyatondebwa lwa mukazi wabula omukazi yatondebwa olw'omusajja kyenjagala kyekirwa olw'11 nti era naye omukazi tabeerawo watali musajja era n'omusajja tabeerawo watali mukazi kubwa mukama waffe kuba omukazi nga bwe yava mu musajja n'omusajja bwatyo yazaalibwa mukazi naye byonna biva eryani eri Katonda waliwo ekira kyenjagala era kanziremu olw'omwenda kubanga omusajja teyatondebwa lwa mukazi wabula omukazi lwa musajja kyembadde njagala kisukkako omusajja yatondebwa lwa mukazi n'omukazi yatondebwa lwaki mbadde ngamba mukulu kyeyune kakati gwe oli muti gwa Katonda okuliko ebibala eby'omukazi kitegeeza nti mukazi wo tateekwa kukaaba maziga n'ebirala nakutuuka bweru kufuna anaamuyamba oba oli muti ogutabazi naawe omukazi balo tateekwa kubanga agenda ebweru ateeke ab'omukkubu akwate n'embuzi nga wooli kitegeeza oli muti ogutakoze gutya tukubuuza ki ekyakoze nze kimpitiriddeko nnyo nze era kati namugamba guno omwaka emirundi egyo ena gyokka tokoze Katonda kyakola atya kubanga omusajja atondebwa lwaki naye n'omukazi atondebwa lwaki kitegeeza buli omu muti Katonda gwe yateekawo nga munna alina okugulyako ebiki enjala lwebaddewo kati Katonda afune eggwanga eriteredde eritaliimu bwenzi nga bifaanana bwe bityo amiina so mu areas zonna si mu bufumbo bwokka ne ku mulimu gy'okola oli muti okubala ebirabo bano abajja bonna gy'oli ku mulimu gwo bazze nga balina ekyetaago balina enjala bazze ku muti oguliko ebibala bafune okukola kutya Katonda bw'akuwa omulimu n'akuteeka awantu gwe okulira kino gwe okulira kiri gwe okola kino gwe oyamba abantu gwe musawo kaakati oli muti gwa Katonda oguteekeddwawo abalwadde bwajja alebaleba amiina gwe kyokuddamu gwe olina ebibala ebigenda okuwonya omulwadde oyo bw'otandika omweyagalira sikwata mmaba olina ssente mmeka kati oli muti mubi amiina ebibala obirina naye kati obusawo wabusoma kwejjanjaba munziremu muŋŋamba ako obusawo bwe wabusoma kwejjanjaba amiina ate era ngaomuganga takola atya kitegeeza omuganga aganga balala kakati bw'osoma obusawo tegeera ndi muti Katonda gw'ataddewo nteeka okubala ebibala buli mulwadde yennajja addeyo ng'awonye erinnya lya Mukama likole litya ate nange ng'omuti ogulina ebibala nfune omuki olunyiri luli mu Bayibuli oluganda ono yatalumanyi inginiya kandi omubuulire Kerode nonono Falaawo
n'agamba nti buli mwana yenna ow'obulenzi azaalibwa akola atya. Abasawo babiri, amiina, abaali bakozesa omulimu gw'okuzaalisa ne bagaana ekiragiro kya Falaawo, ne bassaamu Katonda ekitiibwa agabe embuto ne zifuuka abantu mu mbuto z'abakazi, nti omukazi bwe yajjanga okuzaala n'azaala omwana ow'obulenzi nga bamusipeyalinga. Falaawo n'abayita n'abaga nti mwe nabagamba ntya? Ne bamuga nti taata, waliwo kyotomanyi, abakazi Abaebbulaniya bazibu nnyo. Ffe we tugendera okujjanga abasawo nga yamaze dde okuzaala omwana we, bazaalirana ku ntebe tebakunaamiriza ku bitooke nga ffe. Abakazi Abaebbulaniya baali bazibu. Kaniimaje ng'olyezadde ku mwana n'okuzaala omwana ng'otudde bwoti, omwana n'afubutuka. Abaebbulaniya baali bazibu nnyo. Abasawo bwe bagamba, Bayibuli egamba nti ne bataasa abaana bonna ab'obulenzi abaazaalibwa Abaebbulaniya, nti Katonda n'abawa omuki, n'abawa abaana. Kabasomere wabikuddewo mu Kuva. Katusomerewo muzeeyi waffe Omudiikoni Muwonge, amaaso tagalina. Kankabasomere mu kitabo ky'Okuva bikula mangu mu Kuva, bikula mu kitabo ky'Okuva essuula ndimu esooka. Olunya olw'15, kabaka w'e Misiri n'agamba abakazi abazaalisa Abaebbulaniya oba abazaalisa Abaebbulaniya erinnya ly'omu Sifira n'erinnya ly'owookubiri Puuwa, n'ayogera nti bwe mubanga mukola abakazi Abaebbulaniya emirimu gy'okuzaalisa, bwe mulabanga nga bali ku ntebe, omwana bw'abanga ow'obulenzi mumuttanga, naye bw'abanga ow'obuwala abeerenga mulamu. Nti naye abazaalisa ne bamutya Katonda. Kitegeeza abazaalisa balaga nga muti gwani gwa Katonda. Babakkiriza nti Katonda ye yatusimba, ye yatuteeka mu mulimu guno, n'olwekyo omulimu gwe tulimu gwani? Gwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Omulimu gwe tulimu gwa Katonda. Tuteekwa okubalira Katonda ebiki? Era ebibala tetubyebalira ffekka, tetwasoma buzaalisa twezaalise. Naye bano abantu be Abaebbulaniya be twasomerera tukole tutya? Kati ne bagaana ekiragiro kya kabaka. Bayibuli egambye ne bamutya Katonda, ne batakola nga bwe baalagirwa kabaka w'e Misiri, naye baabakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu. Kabaka w'e Misiri n'abayita abazaalisa, n'abagamba nti kiki ekibakoze ekigambo ekyo? Mubakuuma abaana ab'obulenzi nga balamu. Abazaalisa ne bamugamba nti taata Falaawo, kubanga abakazi Abaebbulaniya tebalinga abakazi Abamisiri, kubanga balamu, nti abazaalisa bagenda okubatuukako nga bamaze okuzaala. Katonda n'akola bulungi abazaalisa. Amiina. Ani akola obulungi? Akola bulungi abaki? Kifuule mu lulimi lwaffe lwe tulimu. Emiti gino egibaza ebiki? Nti abantu ne baba bangi, abantu ne baba b'amaanyi nnyo, nti awo kubanga abazaalisa baatya Katonda, Katonda n'abawa abaana. Abawadde omuki? Omuti bwe gubala ebibala ne gweyisa mu ngeri ennungi, gufuna omukisa okuva eri Katonda eyaguteekawo. Mukama waffe yeebazibwe. Oba otegedde bulungi ekigambo ekyo? So tugende tubala ebibala, naye ate tutegeere nti ebibala bye tubala si byaffe, bya Katonda. Baani ababikozesa? Be bantu be abali mu nsi, oba baavu batya, oba banaku batya, oba balwadde batya, oba bafaanana batya. Abo be bali ebibala bya Katonda ebiri ku muti guluwa gunze. Amiina. Kati genda abantu bakulyeko ebiki? Ebibala mu bulungi. Erinnya lya Mukama likole litya? Naye gwoweebwe Katonda omukisa. Mukama yeebaza. Katunoonye bwe tutambula, tunoonye bwe tunaamaliriza. Twalaba ekirala nti ebibala bino bikola obugagga, kubanga ebibala bitundibwa. Ne tulaba ekirala nti ebibala bikola ensigo. Amiina. Ensigo eno neeyamba okuba nti ekibala
kino ekibaddewo kiryeyongera okubaawo kubanga ensigo esimbibwa neekula ate era nereeta ebiki. Kati bwe tulya ebibala ne tulya n'ensigo tuba tuganya omuti guno okuddamu okubeerawo. So ebibala byaffe bibeerewo bikule bireete naki n'ensigo. Ate mu myaka egigenda okujja mu baana baffe n'abazzukulu omulimu gwa Katonda nga gukyakola gutya gukyagenda maaso. Mwebale nnyo. Kaakati njagala okumaliriza bwe nti bwe ngamba okumaliriza sibagambye eddakiika 5 nnyingidde mu kitundu ekisembayo. Amiina. Bwe tutabala bibala maliriza akatundu akagamba nti bigasa Katonda. Bwe tutabala bibala kyova olaba nti omuti guno gwennyini gufuna bino ebisatu bye ŋŋenda obbalaga. Namba 1 muti gwe bw'otobala bibala Katonda yennyini akukolimira. Edda ennyo wano nabasomesa ku kikolimo ne ŋŋamba nti Katonda bw'aba takolimidde abakolima abalala bonna bateganira bwereere. Era bwe nali mbasomesa ne mbagamba nti omukolimi omukulu ate nga ye mukolimi yekka era bwentyo ye Katonda. Omusajja Balamu n'ayogera nti nze ndikolimira ntya oyo Katonda gwatakolanga atya. Kitegeeza Balamu mu buweereza bwe olubereberye yali mugezi yamalanga kumanya nti ono Katonda amukolimidde naye n'alyoka amukolimira wano kubanga yamanyanga nti ebikolimo bijja kukwata kubanga Katonda amukoze atya. Abantu ne bamutya ne baga nti oyo muzibu nnyo oyo bwakolimira kumbe ye yamalanga kumanya naga nti oyo Katonda yamukolimira. Kiringa ababbi b'e Uganda bamanya nti gavumenti awo egenda okuyisaawo oluguudo ne badduka mangu ne bagenda nga bagulaagula obutaka obulimu gundi eno oluguudo olugenda okuyita ku bantu ne bakubirawo amayumba. Kati bagenda okutandika okubala aga nti munnange wano n'ennyumba yange nga babajjamu obuwanana bwa ssente. Naye noono omusajja yamanyanga nti Katonda gwakolimidde ekikolimo kikola kitya. Ne yeefuula ow'amaanyi ennyo ne baga nti oyo bwakolimira oyo. Kumbe ye yali ategedde akakodyo. Ku mulundi guno balewoota kafere w'okolima akolimire Isirayiri n'akizuula nti oyo Katonda tamukolanga atya. N'akola statement eyazibula abalala amaaso bwe gaba gazibuka naga tusobola kukolimira Katonda gwatakolanga atya. Kitegeeza omuntu Katonda nga mukolimidde ne bw'olikolima n'okola otya oteganira bwereere. Era nkuwa amagezi tokolimiranga oyo Katonda gwatakola atya kubanga ate Katonda ogenda munyiiza ate akolimiremu. So emiti gyonna egitabala bibala agikolimira. Bw'obanga oli wano ng'oli muti gwa Katonda okitegere naye nga tobala bibala tegeera nti ekikolimo kya Katonda kikuliko. Tugende mu Bayibuli. Genda nange mu Makko mangu. Makko essula ya 11. Oyagala okufuna ekikolimo gaana okubala ebiki ebibala oba bibale naye obyekomye obigaanire. Makko enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa Makko essula ye 11. Amiina. Njagala okusoma olunya olw'12 okutuuka ku 14. Bwe naamala mbuuke nsoma olw'20 okutuuka ku 21. Ndaga ki nti omuti guno bwe gubala ebibala gusanyusa Katonda. Katonda agwagala gugulumisa Katonda guweesa Katonda ekitiibwa. Naye omuti gwe gumu bwe gutabala bibala Katonda yennyini agukolimira kubanga olw'obutabala bibala biri ebibadde bigenda okuvaamu ku ludda olungi olwa Katonda. Katonda takyabifunye. Kitegeeza omuti guno tagenda gufunamu kyava agukolimira guveewo n'olwo lukole lutya lukwe akole ebirala waakiri alundewo embizi. Maama tuli mu Makko essuula ey'11 nsoma olunyi lwa 12. Agamba nti awo bwe bwakyenkya otyo bwe baali nga bavudde Besaniya Yesu Kristo n'alumwa enjala.
ne Yesu enjala emuluma ye lwaki emuluma wano yali muntu 100 ku 100 kubanga yali amaze okwambulamu omubiri ogw'obwa Katonda ng'ayambadde omubiri ogwaki ogw'abantu abantu ebimu ku bibeera ku bantu bye bino abantu balumwa enjala era omuntu bw'agambanga nti enjala ennuma toseka busesi kubanga okulumwa enjala kiri nnomo ky'abantu era mwe mwenna ababadde n'abalwadde mumanyi bw'obeera n'omulwadde n'aba bubi nnyo n'alekeraawo okulya n'ebirala weeraliikirira naye omulwadde bw'aga nti bannaye mumpe ekamere enjala ennuma ng'omanya nti obulamu bwakomyewo kubanga obulamu kawulize kenjogedde obulamu nga bulamu bulumwa enjala obulamu nga bulamu bukwatibwa otulo wadde tekiba kirungi kwebakira mu kyaki obulamu nga bulungi nga bulamu bulumwa ennyonta amiina kati ne mukama we olw'okuba yali mulamu mu mubiri guno enjala yamukola etya ekyo kitegeeza nti yali mulamu kati enjala bw'emuluma mbuuza nti enjala bw'emuluma yeetaaga okulya emmere agenda gijjawa muye yennyini gamba nti amiina nedda bulaza bwekuluma ogijja mu byenda byo mukama yeebazibwe omuntu omu yaŋŋamba ekintu ne mulowoozaako ne mwewuunya yeŋŋamba musumba gundi oyo mugambeko onze yakoze eki agenda amanyiira abaana b'abendi mbw ayagala bawasa we yaŋŋambira ekyo nali sinnamanya nti yagambye wuwe ekyo nakyo kyanyamba kubanga nafuna ansa nemugamba nedda talina musango nemugamba nange bwe natuuka okuwasa natandika okugamba abakazi nenfuna eyakkiriza kati yafumba ewange myaka 35 nemugamba nti kati obadde oyagala akozese bakiyita kikuriteria akozese kakodyo kinkola ki gwewulaga atuuse era alina kugamba baki abawala bazze ne baŋŋamba nti gundi atugamba gonza abaana abo bwe babanga si kibe balina ekikyamu kubanga tebalifumbirwa oli bwajja n'akugamba nti mbadde njagala okukuwasa babiri nga gwe toyagala mugamba thank you very much naye sikirimu talina musango gwayonoonye n'eri Katonda oyo tomutwala na mubanno kyabadde kimanyiira kiŋŋamba ate nze munyiiza mumala okugaana naye maama ate bw'olaba gwaleese n'ogandi kaakati wamma bwe baggambangako tonyiiga naye oli bwagambanga nga toyagala mugaa nti yamuverisoli weebale nnyo tekibadde kirowoozo kibi ate era weebale okubanga ondowoozezaako mukama akuwa omukisa naye sijja kusobola tomuwalana tomunyiigira aba tayonoonye eridiyo omusajja kati ne bwagamba oli mufumbo aba tannayonoona tonsiriwalirako nze nina ate olwo oba tolaze empisa mugaye weebale nnyo weebalire ddala munene otuuka leero nina omwana twakabeera naye emyaka kati 17 nina n'enzaalo mpezezza 9 okakasa nomunaku oli bwakulaba alabanga nayo nimba nononono bampitira abaana bange ng'okuba essimu Pawulo jangu ntiyo mwana wange omubereberye namufunira mu lugoye lwa Mufalisi tugambanga naye nsonyiwa bambi kubanga abadde tayonoonye abadde zze lwa bulungi enjala emukola etya emuluma ayagala bufumbo alabye omutwe ogulina ekiki ekibala ekkanisa ekyo mukiyiga abawala sagala kamanyiira kandeetako olunankani hagira enkobogo kati bwomuvuma enkobogo nange omuvumidde mukuba nange mukama yeebazibwa kaakati atojja bavumavuma bino oba nabyo mbyogera obambireke wano waliwo omuntu omu eyavumaavuma naye naku zino takyalimu
naye kati ekiseera kyatuuka naŋŋamba maaso ku maaso naga Sumba nsabira ajja yenna ajje kunze anajja nga simulokole. Kaakati abantu bwe bajjanga weegendereze naawe weepime emuuga nti mbaze ebibala abantu batandise okujja. Kati wakuba nti ebibala ebyo ateeka okulyaba atya kati kkirizaako omuntu ekyo nakyo kiveewo. Ekyokubiri kankigambe bazadde bw'ozaalanga omwana omuwala suubira abantu omugamba nti kati ate toba mukambwe ennyo. Omwana nagandi mami tandika okumamiza mpulire gundi yange kyaka kalabe nkamola amaaso gundi yaŋŋambye taata waake yakazaala tagenda kukawasa naawe maama waake yakazaala togenda kukawasa. Kati bw'atuuka awo manya nti Katonda omuti gwe yampa okuleeta mu nsi gukoze gutya. Abantu batandise okubalako ebiki just guide her. Mugani mwana wange omuntu ateekwa kuba bwati ne bwati ne bwati wegendereze topapa tuli balokole omuntu ateekwa kuba mulokole nekiro bwekiti teweegatta naye obudde nga tebunnatuuka omuyambe ajja kulaba maama omulungi era ogenda mumukolera amaka amalungi gye bujja naye obugula bubuze toddangayo biŋŋamba ebyo kasirwala omwana naye agenda okuwulira kuba naye amulisizza abaza emiyembe bateekwa gikola batya kugirya bwegiri kati agenda kuddukako ekiri otuyinza emboozi ogo Musumba omwana yabuze mannaye Musumba tusabe tugaira wadde naye tusaba iki yabuze atya omanyi kajja wano ne kaŋŋamba ebyo ebyabasajja ayogera kajja ne kaŋŋamba ebyabasajja ali wa musajja era noono yamuzaalamu muki omusajja nze nenkagoba kati kapadde oba kapaalidde wa Musumba tusabire mbatimanyi no tewalina magezi kankigambire ddala tewalina maki wategedde nti omuti gwe naleeta ku nsi gukoze gutya kakati n'oteekateeka muteeketeeke amiina n'atakutya najja nagamba n'owuliriza ne musalawo ekikulu. So mbadde kuba n'abawala abaana bawala muyomba nnyo muvuma mujeregga ono abazze bambi ekimuleese njala ya bufumbo bw'oba si ekyoyisiyo tomuvuma amiina ate tomufuula mboozi mu baluganda mu kkanisa n'ekkanisa n'agiremwa kubanga engeri oluusi gy'okitwala abantu si bangi abagezi mu nsi abantu abamu bw'obawa ensonga bwe bagitwala munaye kagundi kabadde kandeetako olugezigezi ekaluwa kaba nange bumanyiira obwo nga nabo ono bawagira kuba abasiru banno osangayo abagezi batonaga nti nedda toyogera bwoti abala bonna kakati nabo nga batandika omulaba ng'ekintu ekyenjawulo wakati mu kibiina bwe bamulaba n'okuseka baseka ne boogera obwama ako ke kabadde kamanyiira bwoni mukama waffe yebaze omuti bwe gutabala wamma tuddeyo Maka essula ey'ekumi olunyirwa 12 nti awo bwabukyenkya baali nga bavudde ebbeesani y'enjala Yesu n'emukola etya ekibuuzo ne Yesu enjala emuluma bw'ebanga Yesu enjala emuluma what about me what about you what about muliraanwawo obanga Yesu enjala yamuluma abantu enjala ebakola etya abantu enjala bw'ebaluma bakola ki wuliriza tebalya bye balya biryawo wuliriza ekiddako nti awo wamma bwe yalengera omutiini oguliko amalagala n'agutunulako era wozaalabeko n'akola atya n'agutuukako era wozaalabeko ekintu awo bwe yagutuukako n'atalabako kintu wabula amalagala kubanga si bye byali ebiro by'ettiini amiina n'addamu n'agugamba nti okusooka leero okutuusa emirembe gyonna omuntu talyanga ku bibala byo abayigiriza be ne bawulira enjala mukama waffe bw'emuluma tagenda mu kasasiro kubanga kasasiro si yateeka okuliisa omuntu enjala bw'emuluma amiina
yagenda eri muki muti tuddemu ffenna yagenda eri ludda wa ate teyagenda eri buli muti wabula yagenda eri omuti gwe yalengerako amaki amalagala ng'alowooza nti mpozi gunaabaako ebiki naye bwagutuukako n'atunula omuti ne gutamuwero kaaminga gutya tegwalina biki bibala n'enjala ye n'aguga nti muti oli muzibu nnyo amalagala bwe galabika nga malungi naye tolina kyolina kale omuntu yenna ganyanga ku bibala byo emirembe n'emirembe n'atambula n'agenda n'enjala ye omuti ne gusigala n'amakoola gaago naye omuti nga gufunyeyo ekintu ekyokumeka tegwafuna olw'obutaba na biki ne gufuna ekikolimo ebikolimo byonna bikolimo maama sisi naye waliwo ebikolimo ebisinga binnewaabyo katuddeyo eri abaasoma akatabo kano mukajjukira all animals are equal but some are more equal abakasoma katabo enayera myaka jadda kalinga abudulu ebikolimo byonna bikolimo naye ngenda kukulaga waliwo ebisinga kubanga kino kigenda wala kitunule wamu omukulu muwonge olunyiri olwabiri nti abo bwakyenkya bwe baali nga bayita yesu n'abayigiriza be ne balaba omutiini nga gubudde ku kikolo okukala amiina peetero bwe yajjukira n'amugamba nti laba omutiini gwe wakolimira gukaze kaakati kino ekikolimo kyanjawulo ku bikolimo ebirala omuyala yesu bw'atuuka ku mutiini ng'alowooza nti kunaabaako ebibala n'atasangako bibala yesu eyajja okutemeratemera emiti ateekeko obusagi bala ebibala yesu bw'ajja n'atasangako biki n'agukolimira ekikolimo kye yakolimira omuti guno ne kigukola bulala ne gukala nga gutandikidde ku kikolo kyenjogedde tokitegedde ne gukala nga gutandikidde luddawa ku kikolo senga gwatandikira ku busansu ku matabi soke osanga gutuuka awantu nebaayo akafuluma ne kaddamu ne gukwata naye kino ekikolimo kyatandikira ku kiki kaakati muti gw'owuliriza nasoma wano ne wanneewuunyisa n'olwaliro ku makyanzizeewo nga neetegereza nga ntuna bye ngenda okwogera olw'ekisa kya Katonda neŋŋamba kino nga kigenda wala obutabala bubala bibala bwe bajja okunoonyaako ebibala nga tobirina ekikolimo kyo kitandikira ku kiki kati bw'otandikira ku kikola oba oweddewo njagala okukulaga emiti gya mirundi ebiri nkulaze guno ogukaze nga guva ku kiki kaakati njagala okukulagayo omuti ogwatemebwa guli mu Yobu bikula nange Yobu essula 14 Katonda nyambe kyenjogera mukitegeere bulungi kati bwe tuva wano mutandike okubala ebiki n'ebibala byammwe bikolenga bitya bibeerengawo Yobu essula 14 olunya olw'omusanvu n'olw'omunaana ne wano waliwo omuti baagutema ekyagutemya tebakitubuulira naye katutulabe olunyiri olw'omusanvu olulaba agamba nti kubanga waliwo essuubi amiina ery'omuti bwe gutemebwa nga guliroka nate akagambo nate okawulira again waliwo essuubi omuti bwe gutemebwa nga gulikola gutya nga guliroka nate era ng'ettabi lyagwo etto teririfa ekikolo kyagwo newankubadde nga kikaddiwa mu ttaka n'ekikonge kyagwo ne kifiira mu nsi naye olw'akaloosa k'amazzi gulimulisa era gulisuula amatabi ng'ekisimbe amiina naye omuntu afa ayongobera weewaawo omuntu
n'ebirala n'ebirala. Kati tulabye omuti ogwokubiri guno baatema muki ne bagutemerera ddala eno wansi, naye wadde baagutemera wansi ne kino ne kigaddibwa ekikonge nebayo nabajja okwasaako enku, naye emirandira giri gyakola gitya? Naga waliwo essuubi nti olw'okuba emirandira gyegiri, olwakaloosa k'amazzi ago gekiwunyiriza kirikola kitya? N'ettabi lyakyeto lirikola litya? Liribeerawo era lituuka mu kubala ebibala nate. Kakati kyenavudde gamba nti ebikolimu ngenda bitunulamu nga byawukana. Ekikolimu eky'obutaba nakibala kizibu nnyo nti gwe kikutandikiza kukikola okukola ki? Kati eyo teri ssuubi, kubanga okukala ekikolo it means emirandira gyonna gikola gitya? Kati wadde ebaayo amazzi tewakyali ssuubi lya muti ogwo. Okategedde bulungi? Njagala okwekyusize bw'oba ozzeeyo olw'eggulo lwa leero ng'otuddewo ga nti bwe mba nga sirina bibala ekikolo kyange kyekitandikirako kkala, eno amatabi gayinza okusigala nga galinga agakyana oga nti wo kasita guba nga gwakaze emirandira ebyago bikoze bitya? Nebayo ekikolimo namba 2 ng'omuti batemye muki ne bwe bagutemera eno wansi kasita bagulekera ekikonge n'amatabi eri, olwakaloosa k'amazzi guli mulisa. Mukama waffe yebaza. Kaakati kiri ekikolimo kikyawe tokyagalanga, kijja lwaki? Lwa butabala biki? Bibala. Kati omuti ogutabala bibala gukolimirwa. Yesu abadde atambula enjala n'emukola etya? Sitole bwetyo bwetandise. Omuti guno tegwalikolimiddwa senga enjala Yesu teyamukola etya? Ekibuuzo eyo gy'obeera Yesu enjala emuluma. Yesu omulaba ng'ayita obwereere yeetaaga okwambaza gyali, naye bw'ajja gy'oli olina ebibala. Kati bw'oba tolina bibala manya nti ogenda kufuna ekikolimo kiri ekikambwe, ogenda kukala okuva ku kikolo. Kati olwo ne bw'olikola otya mu nsi, ne bw'olisaba n'osiiba n'ebirala n'owammanta ng'ebikolo simanyi gundi yakala, noho tewali ssuubi. Oyagala okuba n'essuubi mu nsi n'okubeera obulungi, bala ebiki? Nga Yesu wajjira kusangako ekiki. Waliwo ekirala ekyanteganya ennyo mu lunyiriri olwo, naye Katonda n'amala n'annyamba. Kye kigamba nti si bye ebyali ebiro by'ettiini. Kati nenga nti ate oba si bye ebyali ebiro akolimira gwaki? Naye amagazi ne gajja, buli omuti gwali ndagaano nkadde, nze ndi wa ndagaano mpya. Nze Mukama wange aŋŋamba nti bala ebibala n'ebibala byo bibeerengawo, kitegeeza kya buli lunaku. Kati oba guli ogutaabala ogutaalina because si ye yali sizoni yaagwo nga gwakolimirwa, nze tezinsanze nnyo kuba nze ndi mu sizoni. Kati zinsanze bwe siba naki nabibala, ndi mu sizoni. Kino kitegeeza nti Yesu buli wajjira wonna nteekwa okuba n'ekiki n'ekibala. Wajjira wonna. Wali obaddeko mu takisi abaana 4 ne bakutega emikono, mwayimiridde wali mu jjaamu ne bayaka kutega n'ovaamu 10 n'oyimira ne buno nabwo bwatutama. Senga babadde baana bo nga be bakola ekyo, gwe wavaawo bwana bo nga bwe bulisabiriza, naawe walinyumiddwa nga bakigambye bwe abaana bo bwe batyo. Kaakati weetegeke buli akateekayo emikono gwe suulayo, kubanga oteekwa kuba muti oguliko ebiki? Ebibala. Owone ekikolimo kino tugambye nti omuti ogutabala bibala gukolimirwa, naye ekikolimo tukirabye nga kizibu nnyo, kitandikira ku kiki? Awo tewali ssuubi. So nga guli gwe baatema obutemi gweriyo essuubi, kubanga emirandi era mubadde mulaba emiti mugende mugitunuulire eyo. Bakutema ekikolo n'olaba ng'ekikazi, ogenda okulaba wali awayita omulandira nga waliwo nga gukomyewo ne guddira ddala ne gubeera gw'amaanyi. N'omusajja yagenda gwe baakweba guno yali atemye omuti gwaffe, so gwabangako ebibala ne munange gwaddawo, mulandira eri gwagira, ogenda okulaba ng'omuti guzzeewo abaana balya n'ebirala. Kati wali agadde ekikolimo kikubibiri afazaali bateme.
naye nze saagala kulinda nakutuuka kutema kyansi bwe nkwata obubi emirandira nigitama. Namba 2 bw'otabala bibala bakutema. Eyo yekintu baguteme. Wamma tugende mu Luka essula ey'okusatu. Abadde tamanyi mbu gye tulaga eyo. Luka essula ey'okusatu. Yabudde bwaffe bubuno buteze okutuuka. Luka essula ey'okusatu ngenda kusoma okuva ku nnyolusoka nziruko ntuuka ku 14. Agamba bw'ati nti awo omwaka ogwa15 mu mirembe gya Tiberiyo Kayisaali, Pontiyo Piraato bwe yali nga yeewa essaza ly'e Buyudaaya, ne Kerode bwe yali nga yafuga e Galilaaya, ne Filipo muganda bwe yali nga yafuga e Ituliya, n'ensi ya Tirakoniiti, ne Lusaniya bwe yali nga yafuga Abireeni, ne Ana ne Kayaafa bwe baali nga be bakabona abasinga obukulu. Ekigambo kya Katonda ne kijjira Yokaana omwana wa Zaakaliya mu ddungu. Omwana wa Zaakaliya gwe bayita Yokaana n'ajja mu nsi yonna erinaanye Yoludaani ng'abuulira okubatizibwa okw'okwenenya olw'okuggyibwako ebibi. Mukama waffe yeebazibwe. Abatannatuukayo tuli mu Luka ssula ey'okusatu. Amiina. Luka essula ey'okusatu. Amiina. Agambye bw'ati tweyongeddeyo olunyino tugenze mu linnya olwokuna, naye nga bwe kyawandiikibwa mu kitabo ky'ebigambo bya Nnabbi Isaaya nti eddoboozi ly'oyo ayogera waggulu mu ddungu kimulongoose oluguudo lwa Mukama, mulungamye amakubo ge, buli kiwonvu kirijjuzibwa na buli lusozi n'akasozi biritereezebwa, n'ekityamye kirigololwa, n'amakubo agatali masende galitereezebwa, n'abalina omubiri bonna baliraba obulokozi bwa Katonda. Olunya olw'omusanvu lwenjagala ennyo owulirize. Verse 7 agamba nti awo n'agamba ebibiina ebyafulumanga okubatizibwa ye ti mmwe abaana b'emisota, ani yabalabula okudduka obusungu obugenda okujja? Abazze eri Yokaana kiki? Munyambeko. Baana ba misota. Bw'abalaba ne yeewuunya nnyo n'agamba nti ani abalabudde? Baana mmwe ab'emisota, mudduka obusungu obugenda okujja. Naye n'akyewuunya. Kaakati n'abakyusiza enjiri n'abaga nti kale kimumaze mujja, kale mubale ebibala ebisaanira okwenenya. So temusooka kwogera mu nda zammwe nti tulina jjajjaffe Ibulayimu, kubanga mbagamba nti Katonda ayinza amayinja gano gafuliranga mu Ibulayimu abaana. Ne kaakano embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti ekole ki? Nti kale muti ogutabala bibala y'ekintu birungi gutemebwe gusuulibwe mu muliro. Yokaana agamba abaana b'emisona, kino kitegeeza ti newankubadde bano abajja baali Bayudaaya, abantu ba Katonda, Katonda be yalonda abava mu Ibulayimu, naye abaga nti muli basitaani olw'okuba tebaalina bibala. Amiina. Naga naye ke mumaze mujja okwenenya kati mukyuse. Pointi ebadde ebalema ebadde egi butabala biki? Kakati nga bwe muzze okwenenya mutandike okubala ebibala ebiraga nti mukoze mutya, mwenenyezza. Kubanga wembeera gye mujjiddemu kati nzibu nnyo. Embazzi bagireese bagitadde ku kikolo, eri mubadde muyinaayina, naye kati ebintu byonoonese, embazzi bagireese. Yaki kutema buli muti gwonna ogutakola ki? Bwe bamala okugutema, point number 3, bagusuule ku muliro. Bwe batema gwe basuula luddawa? So bw'oba tobala bibala okusinziira ku Bayibuli oli mukolimire. Namba 2 bajja kutema. Namba 3 ojja kugwera mu muliro. Bw'oba bino tobyagala, toyagala kikolimo, toyagala kutemebwa, toyagala kusuulibwa mu muliro, bala ebibala. Okuva n'olunaku lwaleero tandika okubala ebiki? Ebibala. Kaakati ebibala katubigendemu. Yokaana akyasomesa. Olw'omwenda agambye nti ne kaakano embazzi eteekeddwa ku kikolo ky'emiti. Kale buli muti ogutabala bibala birungi. Ako kawulidde? Buli muti ogutabala bibala biki? Kubanga eriyo ebibala ebibi. Bwe twali tutandika bagamba batya mu Baggalatiya nti naye ebikolwa by'omubiri bya lwatu era bye bino.
ebikolwa by'omubiri byebibala ebibi, ebibala by'omwoyo byebikolwa ebiki ebirungi. N'agamba nti mubale ebibala ebiki, kuba byonna bibala naye waliwo ebibi waliwo ebiki, mubale ebibala ebirungi. N'agamba nti buli muti ogutabala bibala birungi gutemebwa, ekyo kimu. Ekyokubiri gusuulibwa mu muliro. Ebibiina ne bitya, ebibiina ne bamubuuza nga bagamba nti kale tukole ki? N'addamu n'abagamba nti alina ekkanzu ebbiri amuweeko emu atalina, n'alina emmere akole bw'ati. Olaba gy'atulazizza ebibala wadde olowooza kiffe ne mapaapaali. N'agamba nti omuntu ng'olina bulawuzi bbiri naye nga munno talina, bala ekibala muweeko emu. Kati nze nsigaze eki nga nina bbiri zokka? Sigazeemu. Nga bwenja okubalaga okutandika n'essande ejja Katonda nga embeezi. Ono bw'alaba omuti nga gubala ebibala agukola bulungi, agwongerera gubala ebiki bibala. Nina obujulizi bw'ebyo naye katuveewa. Mukama yeebazibwe. N'agenda mu maaso n'agamba n'abawooza nabo ne bajja, abawooza tax collectors nabo ne bamubuuza nga bagamba nti omuyigiriza tukole ki? N'abagamba temusoloozanga kusukkiriza kusinga bwe mwalagirwa. Awo waliwo ekibala kya bwesigwa, waliwo ekibala kya kwagala. Alina ekkanzu ebbiri amuweeko emu atakola atya? Wano naye nti abawooza ne bajja ne bagambika akakita naffe tulokoka nga bw'omanya emirimu gyaffe. Naga nti tukole tutya? Naga nti mukwate omusolo gwa gavumenti, temugenda kunnassa kubisaayo obutikiti bulala buli extra obwammwe. Ate bwe baba bagamba ensawo y'akasoli nti ya siringi 5 era mubagjeeko 5, tobaggyako 10 okuba enjawulo ey'ebitaano. Abawooza mu nnaku ezo baali bazibu nnyo nga bwe bali leero, era nga beenyanyalwa abantu bonna, kubanga kyali mu lwatu nga boonoona, nga balina obugagga obwacumuleetinze naye obutali mu mazima. Kubanga ava mu ofiisi nga bamugamba nti ensawo ya lumonde siringi 10, watuuka naga 15,000. Namugamba taata nina tojjaawo mmotoka. Ate ng'olaba lumonde ayingira omulala afiirwa n'omala gasasula naye ng'akubbye 10,000 ezo buli nsawo. Kaakati onnabagamba nti nammwe abawooza mulokoke, naye bwe mulokoka mubale ebibala bitya? Mubeere beesigwa, beera mwesigwa. Okola mu dduuka lya muntu beera mwesigwa. Lwaki okukuta n'ekisiringi kino ekimu eky'ennusu 10,000? Sikaati oba empale waddira kino ekisupi n'oteekamu ekituli obiyise eno n'obikuŋŋaanyiza eno n'otuuka eka n'obisokoolayo. Tolina bibala, ojja kutemebwa bakusuule mu muliro lwa siringi 10,000 olwo. Nabagamba nakiyiga sinnalokoka ne ntegeera Katonda yanzija mu bubbi. Nabawa sitoole yange. Nze buli kintu lwe kiyingira mu byange nga nze nkyereetedde nga ntegeera mu ngeri y'okumpanya ebyange bye bifa. Kati omutima gwange gwagaana obubbi nga sinnaba na kulokoka. Sirya ssente yo saagala eyonoone zange, afazaali gwe ly ezange, kuba ezange bwe zigenderamu oba bwe nziteekamu ate neewuunya nfuna omukisa. Era nabagamba wano ddaabe neewolako mwenna ne mundyaza amaanya, temunnumya mwoyo, mwongera kungaggawaza. Mmwe temukimanyi Katonda alina bwa transferring omukisa gwammwe gyendi nenyongera kuba bulungi. Ate nze sigenda banyaga, era kyova olaba abali wano mwenna nammwe abampulira eyo teri asobola kugolola mukono n'agamba Musumba wanziba 10 kyange, wansomera olunyiriri n'ontwalako ssente zange. Tekiriiyo, kubanga Mukama yakinjigiriza buli lwentwala ebitali byange nze nfiirwa, kati saagala kufiirwa. Njagala kwongerako bwongezi ku bye nnina, kati nze nzikiriza otwala ebyange kubanga nyongerwako naye sitwala bibyo. Mutabani wange namulabyawo omukugu, omubuuze empola asobola okukubuulira. Nze ŋŋamba abeewange n'okweyazika obweyazisa ekintu temundeetera buzibu, mumbuulire ekitaliiwo.
amina oteeka okubaako principle gy'ozimba mu bulamu bwo gy'ozudde mu Katonda ng'ekkolera osobole okugenda muki mu maaso. Ekirala kye ŋŋenda njiga era kye neeyigiriza okukyawa ebyobwereere. Olinnya takisi olw'okuba gundi yagivuga n'osuubira okugendera obwereere ne weebuzaabuza akusanze ku kkubo era obadde ogenda ebaga sente kondakita nagaa sente n'osonga eri olunaku kondakita n'abuuza dureevu namuga gundi leero siri bulungi muwe naye munaayi nange siri bulungi era naye obadde ozze ku kkubo ng'ogenda singa tolinnya yoono kati ojja kgenda n'akasente aka kale genda naye ng'ogenze n'ekintu tolina bibala. So mu bibala muteekwa okubeeramu kye bayita obwesigwa. Otunda muwogo bw'omutemako ng'akaawa mazima gennyini tomutunda. Kkiriza Katonda omugaa nti Katonda muwogo tannansala kubanga ekyokukola kikyali. Kanetikke kutiya yonna ngezezzaako emirundi 15 gyonna gikaawa kitegeeza yenna akaawa sijja muwa bantu kaŋŋende musale mwanike. Mukama agenda kuviirayo yo oli asange ng'omwana sange nti onoomutunda mbadde nsuubira mukola mukabalagala mumbuze baana ogenda okulaba ng'akuwadde ssente ezisoba muzaagula kitegeeza zivuddeyo n'amagoba gazeke waalifunye era luli kuba Mukama akola. Nina obujulizi bungi obulaga nti Katonda akola. Bwe nkubuulira obujulizi bwange osobola okunkyawa mbabuulira amazima ga Katonda. Eri obujulizi obunyiiza ne bukwasa obujja bwe nkubuulira obujulizi bwa mbogo nga tutudde osobola okunkyawa n'otonjagalira ddala emirembe n'emirembe. Mukama waffe yeebaza ye naye abamu abatandi wala nnyo ku lusegere mukulu muwonge atera okumba okumpi nga mukulu muwonge atera okubeera ewange n'ebirala okusaabaako ebintu byakolayo n'ebifaanana bwe bityo at least ayinza okubaako bw'aba mwegendereza byatunda n'agamba naye omusajja ono alina omukisa gwa Katonda si bwe kiri taata nange nkikkiriza nzi Katonda yapa omukisa nze Yonasaani era tonna erijjangako kuba nina omukisa gwani gwa Katonda ne bwompalana ne bwokola ki Katonda yampa omukisa gwange. Naye ebimu ku byo oteekwa okuba n'ebibala obwesigwa poyinti nkulu nga bwe mbagamba mbadde ne mukulu mwange emyaka mingi alina obuntu bwajja n'acapa n'acapa naye mukulu mwange tasobola kugamba nti omusajja oyo yanzibako sente yagaana okunsasula. Instead bwe nsasula nze nnyinza okwongeramu waba waawe enkota y'ettooke waakiri nsalamu ne muga nti twala keeka naye nga sente ze nzimuwadde. Nategeera okubala ebibala kitegeeza ki eri obulamu bwange bwe sibala bibala kitegeeza ki. Abantu babonaabona nezo so-called bikolimo ne bakuba amasimu ku leediyo ne bakola batya nsabire kikolimo kinnemeddeko weekyekinga olina ebibala lwaki ekikolimo kikulemerako ng'obala ebibala. Kati ogenda okunula nga ye mulyaza amaanyi yekiki abantu bamukaaba yalemera ssente zange kati ng'omenyeka n'oyo osaba tukutula buli kikolimo kyonna. Ebikolimo tebabikutula tebikutuka bigenda bugenzi byokka. Ebikolimo bimanyi we biteekwa okubeera ne we bitabeera byo byennyini birina amaki amagezi biringa nswera zino zikirungube bikirungube biswera mubivumira bwereere wano walabyewo n'ekimu tuteekewo ekivundu kati bw'oteekawo ekivundu ne bwono genda mwe biswera mubeewo musimbuke mbalagira mu linnya lya Yesu teri kijja kugenda nswera nazo ngezi ezo zimanyi bwe ziteekwa okukola ki so is that kikolimo n'ekikolimo kimanyani bwe kiteekwa okwerippako kirina amagezi kitula ne kiga nti ono kandidate waffe ne kiga nti awo oyo tomwepankako. Abasajja muwa ebukaludaaya baatunuulira Danyeri ne baga nti tetugenda kuzuula nsonga yonna ku musajja oyo ng'aboogera baluŋŋamizibwa sitaani bali mu lukuŋŋaana lwabwe. Twagala okuyimirirawo okutuuka ku mutendera ku mutindo nga sitaani bw'akulabaga nti oyo tetumusobola n'agamba abasajja be nti oyo mumuyite bali tugende wagundi
oli nange mubale ebiki bw'obala ebibala totemebwa. Abawuuza ne bamugamba nti mukama waffe ffe ye tukole ki, n'agamba temuddayo okusolooza okusukkirira bwe babalagira. Amiina. Mugende musolooze ekyo kyokka kye baakola batya. Ate sente zonna nga bw'ozisolooza zitwaleyo mu ggwanika kubanga bakuwa omusaala. Beera mwesigwa eri bano b'osolooza, naye beera mwesigwa n'eri bakamaawo b'okola otya. Olwo ogenda kubeera mu mukisa gwa Katonda kubanga obaze ekibala eky'obwesigwa. Katumalirize. Abasirikale nabo ne bajja ne bamugamba nti naffe tunaakola ki? N'abagamba nti temujoganga muntu so temukanganga, empeera yammwe ebamalenga. Omusajja yali awo ku road block nga yakulira abali awo, n'ayogera ekigambo nga tafuddeeyo baani abawulira. N'agamba nti we tunaaviira mu covid nga nguze emmotoka empya. Gavumenti yemusasula sente zigenda okugula emmotoka empya. Ababodaboda bakaaba, abatakisi bwe bakwatako bwe batyo ow'emmotoka beetaaga emitwalo 5 gira. Owa pikipiki batandikira ku abo. Era bafuba okulaba nga bazingiza buli muntu. Amiina. Balabe nga omusajja yananywezaawo nga tetulina kibaluwa. Kati Joel oyo yali anvuga ate nga naye identity yagyerabiddeyo, driving permit. Omusajja ne mugamba nti musajja gwe kankubuulire ndi mulwadde ne bwondabirawo obulamu. Ne mugamba nti senga obadde ne pulaani wali badde ondaba bulabi n'omanya ndi mulwadde. Ono mutabani wange era bw'otutunulire mulaba nfaana nanzizaayoka. Nagala nedda nemugamba naye watula otya. Twali owo wammanga abantu ne bakuŋŋaana ne bagamba oyo omusumba waffe mulwadde. Yagenda okulaba abantu bangi nga bakuŋŋaana, abantu bangi bakuŋŋaana babiri oba 20 abaawo naba naye musumba emmotoka bagimanyi. Musumba kiki? Wange ono. Ne bamugamba oyo omusajja mulwadde ate musumba waffe. Ng'omusajja ayagadde okulemerako. Nagamba tugende eka. Ne mugamba tu. Ne ngamba omwana we. Kati bwe tumala okweta tukkiri. Ne ngamba omwana yibire. Ne mugamba naye musajja we. Kati ogende ewange eka okoleyo ki? Ne mugamba kugambe ndi mulwadde. Gundi zange ebbaasa omwali bino byonna bye bankubye ne mugamba biri. What do you want? N'ayagala tumuzeeyo ne mugamba nemugamba gula wafuna bwaba tafuna tugende eka kyabo nange netuusa feesi n'afuna twamuleka eri wansi ewamaama bbulunu. Neŋŋamba omusirikale kwegamba omusirikale mbadde ndaba ku TV abasirikale abakubye abantu amasasi. Ono omulabanga mukazi wa lubuto bamuweese ku boodabooda. Amateeka gagamba lwaki gwe tobaamuka abuntu nogana omukazi agenda kuzaala bamutwala tewali okusoni. Amiina. Gatuule ku booda n'okuba amasasi mukazi naafa omwana naafa n'owa booda. Bibala ki? Yokana n'asomesa naga nti abasirikale temujoganga bantu n'omusaala gubakole ki? Kitu kidogo nze nakuwandiika mu magye. Kitu kidogo wamumpadde gwe nga tomumpa. Kati nawe mpa kitu kidogo. Nze kitu kidogo simwagala. So Katonda ababeere mugende mubale ebibala. Oli mukazi wafumbirwa. Wagenda okujja wakanga waliwo omwana wa myaka 7. Amiina. Omwana ono mwagale. Mama we bw'aba yafa weebaze Mukama kubanga okufa kwa maama we kwe kwakuwa eddya lino. Kati omwana we mwagale. Kuba singa maama we teyafa wano tewaali baddewo. Otegeera tubale ebiki? Ebibala. Musajja gwe omukazi ono wamusanga n'abaana be n'omwagala. Kati ate abaana obatulugunya n'ebirala oyagala bafe. Oli musiru. Bwe banaafa n'agenda. Tubale ebiki? Nebala ebyo bibeerengawo. Bwe tutabala bibala tukolimirwa.
naye ekikolima ekizibu ennyo kitandikira luddawa tutemwa n'oluvannyuma lw'okutema alabirira okulaba nga gatemye gasuulibwa ku muliro. Mukama abeere nammwe. Basaba ne bannyabo abali eyo bw'obanga otwagadde olina ebibuuzo by'oyagala okubuuza onyiga essimu yo 772 32 37 oteekako koodi yaffe eya Uganda. Koodi ya Uganda eri +256 oba kale onyiga 756 32 37 ziba mu mannya ga Yonasaani Kizitombogo era oba oyogera n'embogo nze Kamwa Koogera nombuuza ebibuuzo byagala okumbuuza n'ebifaanana bwe biri. Tubaagaliza emirembe gya Katonda mwonna yonna gye muli naye tubagamba mbale ebiki ebala. Sande ejja Katonda nga embeezi tujja kujja n'ekigambo ekigamba nti ebibala gwe bikugasa bitya. Tubadde tutunuulira ebibala engeri gye bigasaamu Katonda. Katwagala okutunuulira naawe ku ludda lwo naawe tukwagaza okubala ebiki. Mukama abeere nammwe tubaagala. Ekkanisa ya Kristo Empanguzi esangibwa mu Uganda. Bw'ogenda ku Google tulaba era ogiraba ekkanisa ya Kristo Empanguzi ng'erinaanye Ekereziya wali erinaanye ne petrol station eriko akagambo The Cell. Bw'ogenda mu Google yo oteekemu eno app eraga ebitundu bwe bifaanana oyingizeemu Ekeni ojja kutulaba. Tuli Namugongo, kkanisa ya Kristo Empanguzi. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Mukama abeere nammwe.